bwetwogera kati omukulu Muhoozi Kainerugaba avuddeyo n'ategeeza nti Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ssaawa yonna agenda kuba akwatibwa oluvannyuma mbu olw'okugamba ebyo nti bakozesa ebyambalo by'amagye, era bagambye nti ne Kyagulanyi Ssentamu agenda kubuzibwawo agoberere mukwano gwaffe era muganda waffe omukulu Honorable Chairman Nyanzi eyakwatiddwa nga ne gye buli eno tetunnamanya watuufu gy'ali. Baganda bange, mikwano gyange ge mawulire, basajja ne batteeka mu kutya, batteeka mu bunkenke obw'enjawulo. Basajja bano balina ebigendererwa byabwe eby'enjawulo bye tutamanyi, byotayinza kutegeera oba byotayinza kumanya, naye nga twongera obbategeeza n'obbajjukiza nti si mmwe basoose. Bangi baaliwo, bangi bajja, bangi ne bagenda, era bangi bakyajja. So bwe mulowooza nti eggwanga lino lyammwe, mmwe abagenda okulibaako, mmwe abagenda okulifuga, tubagamba nti tubasekeredde nnyo ate era tubasaasidde nnyo, kubanga lino eggwanga teryateekebwawo nti mmwe abagenda oddifuga era mmwe abagenda oddibaako sse mwekka, nti yammwe mwekka nga bantu ba kinoomu. Eggwanga lyaffe nga bannayuganda abagala enkyukakyuka era batunudde okulaba nga Uganda yaffe etambulira ddala bulungi. Twongera obbajjukiza n'obategeeza nti omukulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nkulu eggwanga lyaffe, era nga tunudde okulaba nga tutegeera nga tukola ekituufu kye tulina okukola. Pulezidenti ajja kununulwa abayidde mu kifaananyi lijja tambula. Abaagala Museveni mu okusooka okusiiga ekifaananyi nti NUP n'abaana ba NUP baakola ensobi oba baakoze ensobi okujja okukola bye baakola ku birthday ya pulezidenti. Bannayuganda temugwa mu katego ako. Museveni bw'aba n'akola ekintu asooka n'aleeta n'asiiga ekifaananyi. Museveni bwe yali akutula Northern Uganda yasooka n'asiigayo ekifaananyi kya Kony nga teyaliiyo, n'afuna credibility, n'akuba Northern Uganda n'agiteeka ku ttaka, kubanga yasooka n'asiigayo ekifaananyi kya Kony, ekifaananyi kya Kony okutta abantu, okukola biki, ensi n'ekikkiriza. Museveni n'ayisaawo by'ayagala. Njagala nsooke mbawe examples then ngende ku kino ekinene. Nga Museveni afubye okiteeka ku nuupu n'abavubuka ab'omulembe guno. Museveni n'agenda e Congo n'ateekayo obubinja bw'abayeekera, n'akifuula nti Congo, Central African Republic, waliyo obuyeekera. Era n'alaga nti awo waliwo obuyeekera bungi nnyo nnyo nnyo. N'agenda e Congo n'atandika n'okulima enguudo. Eyagenda okulwanyisa abayeekera n'afulumya bajeti n'atandika okulimayo enguudo. Kati bw'akiteeka mu bantu ensi yonna nemanya waliyo obuyeekere Congo, waliyo obuyeekere Congo, n'akkirizisa gavumenti ya Congo n'atamba nayo. N'atwalayo Operation Shujja, n'atandika okutambula ne bajjeno ba Congo okulaga nti alina Congo okulwanyisa obuyeekere obuli e Congo obutabangula Uganda. Laba ekiri e Congo teddangayo kutereera. Era Congo kuteera nga Museveni avuddewo awo ne Kagame. Central African Republic okutereera nga Museveni avudde mu kitundu ekyo. Museveni n'agenda e Somalia kubanga yasooka n'aleeta ekifaananyi ekinene ekya region nti ye poliisi ya region eyo yatebenkeza emirembe, n'ayisaawo ddiiru z'emyaka gyonna bagenza omutegeera nga okumwetakkuluzaako pulobulemu yennyini. Bw'alaba nga abantu b'e Kasese baabuuka mangu ne watandika opposition ye Kasese, yatandika okugaziya mbw'abayeekera abawaguza ne bava e Congo ne bajja ne bakuba Kasese. N'akiteekawo mu bantu ne bakimanyiira nti e Kasese waliyo obuyeekera. Kubanna bagamba Museveni afuna ripooti entuufu n'agisaabulula wano mu bantu naye ng'ekituufu akiraba era akigoberera. Bwe yasituka okugenda okukuba Kasese nga ffenna tukkiriza nti omusinga muyeekera. Bwe yasituka okugenda okukuba Kasese yatta bannyinaffe ne baganda baffe n'abaziika mu mass grave ng'abaziikisa Gureda. Nga ffenna tukkiriza nti Kasese waliyo obuyeekera. Akoze effujjo e Somalia nga ffenna tukkiriza nti Somalia waliyo Al-Shabaab. Naye yonna gye yali agenze tewali gye yali atereezezza. Kati ekyo emyaka gyonna gye tumaze wano mu politics ow'enkyukakyuka afubye okukiteeka ku NUP nti no bayeekera.
naye nowa NUP atalina looya wansi eri enyakapiripiriiti teriyo yali asingisiddwa musango nti mumenyi w'amateeka. Tuve ku bano aba NUP bano abasobola okufuna access ne courage ejja mu kamera ne babaweereza looya. Waliwo abatya nga gavumenti ebakolako eyo ebikolobero ne basiba nga tebafunye balooya nga tebalina na busobozi nga batya okujja mu kamera ne bamusiba kivandulo ne bamuteeka mu kkomera emyaka 5 3 4 nga tazzeeko nga takomyewo mu kooti. Juzi yatugambye nti Kalamoja abaana 3,000 bali mu makomera, abaana 800 bali Kitalya, naye nga bakwata abavubuka 3,000 awatali misango ne babasiba kivandulo. Kati agezezzaako okukitufuula okukitusibako nti nno tuli bamenyi b'amateeka kimulemye okutuukako. Temukkiriza okukikkiriza nti bannayuganda bamenyi b'amateeka mu bye bakola nga tuli registered party. Yaabwe nali badde mbaweereza obubaka buno naye simanyi oba vidiyo eno esobola obbatuukako ne bagiraba. Njagala kubuuza jjajja Narways okuba oli jjajja wange mukazi gwe nkulaba emyaka gy'olimu otuuse okuba ng'oli my grandmother and Felix Kuraije emyaka gy'olimu olabika okuba oli jjajja wange. Mulekeraawo okutiisatiisa bannayuganda nga we mwabalwanirira. Temuyina gwe mwalwanirira bakazi n'abasajja, temuyina gwe mwalwanirira. Twagala muveeyo mutubuulire ensonga entuufu eyabalwanya General Narways ne General Felix Kuraije. Mulekeraawo okuzunga ku Kasanyuka TV, okuzunga ku radio n'obuTV bwe Uganda nga mutiisatiisa bannayuganda nga we mwabalwanirira. General Narways ne General Felix Kuraije njagala babuuza ekibuuzo, ani yabatuma okulwana? Era nsonga kye yabatwala okulwana jewe yali mu ensonga kye yabatwala okulwana yali mu Uganda nti kati mwagijjawo tekyaliwo. Era mutubuulire nakiki kye tufunye mu kulwana kwammwe. Okulwana kwammwe kututeredde eddagala mu ddwaliro tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde good education tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde emirimu tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde emirembe mu ggwanga Uganda nti tewali. Mwalwanirira lekyera kye kyabatwala mu nsiko. General Narways mulekeraawo okutiisatiisa bannayuganda nga we mwalwana, mwali mwerwanirira kubanga mu kaseera kano amataka n'amataka hectares square miles zammwe, ebizimbe mu Kampala arcades zonna, malls zonna zammwe, buli kimu ekirungi kyammwe, ssente zammwe, muli kololo musiiba mulya munywa mwedigidira n'abaana bammwe ku ssente y'omunnayuganda. General Narways tweyongera okukibategeeza nti mmwe temusobola kusurvivinga nga bannayuganda tebaliwo. Kyovola bamutwesibyeko mulinga enkwa, parasites. Mulinga enkwa kyovola bamutwesibyeko temwagala kututa kubanga you cannot survive without Ugandans be musiiba nga mutiisatiisa. But we Ugandans we can survive without you guys. We can survive without Museveni, without you Narways, without you Kuraije, without Muhoozi, without whatever Gasia you are. Whom are you people? Ogenda nga mutiisatiisa bannayuganda twalwana so what? Mwalwana paka ddi era okulwana kwammwe kwe mwalwana mu 1986 kugenda kukoma ddi era mulyoke mukomye ekigambo ekyo nga we mwalwana. Kye mugamba mugenda kufuuka mulungi omu? Ekiti ekitava ku ssengejjero General Narways kifuuka wankindu. Nazino obulungi atuuka ekiseera n'ava mu ddiiro. General Narways twagala okubuuza kiki ekyabalwanya? Nsonga kye yabatwala mu nsiko era ani yabatuma? Mutuddemu ebibuuzo ebyo. Bwe muba muyina ensonga eyabalwanya nga temunnagifuna, ffe bannayuganda tugibawe wabula mutwesonyiwe. Mulekeraawo okutukuba twalwana. Era njagala mutubuulire bantu bameka abafiira e Luweero nga famire zammwe, bantu bameka abafiira e Luweero nga bafamire ya Museveni oyo gwe mutukuba mu maaso nga we mwalwana. Bannayuganda be balwana era be bali mu lutalo olwo bakadogo bali eri bavunda. Abasajja abalwana bakadogo ku myaka emito be mwalwanyisa bali eri bavunda. Mwe muli muzi office mugeze embuto mwajja mwenna mulinga emiguwa kyokkodda ku Kyagulanyi n'ojerega mbwa akaana ako akavubuka ako. Gwe wagendera mu nsiko wali oyina emyaka emeka General Narways? Gwolowooza ensonga eyakutwala mu nsiko okulwana ng'olaba obutali bwenkanya obugenda mu ggwanga Uganda bwe buba bwe bwakutwala mu nsiko okulwana gwe kye kitulawo ne kikulowooza kweza enviiri z'enjeru nti bannayuganda bo tebagenda kukola ekintu kye kimu kye mwakola mu 86. Kye kitulawo ne kibalowoozesa ne mulowoozesa bannayuganda nti okulwana kwammwe kwe muyina okufuula ensonga okubeera bannayuganda okutulugunya bannayuganda n'okubacunya n'okubabbako ebyabwe.
General Narweso ne Felix Kuraije wavuddeyo n'ogamba nti babeera mu bifuba by'abakazi baabwe nga beebase. Kaakati gwe Felix Kuraije nkubuuza, bwe wali mu nsiko ba Museveni bwe yali mu nsiko yali teyeebaka ku mukazi w'abaana yabazaala ddi? Yali tabazaala ng'ali mu nsiko ng'olwedde ali mu kutimbula abantu. General Felix Kuraije kye kikulowooza nti okulwana kwammwe kugenda kujjako bannayuganda eddembe lyabwe nga naako ka constitution ke mulyoke mumenyaamenya ke mukyusa buli lunaku mmwe kennyini mmwe mwakakola nga muvudde mu nsiko. Bwe muba mwali temwagala ggwanga kutambulira mu mateeka nga mwagala litambule nga mmwe mwagala, lwaki mwateekawo ka constitution ako? Kubanga mmwe kennyini mmwe mwakeetera wate mmwe kennyini mwe abatasobola kagoberera. General Felix Kuraije ne General Narweso mulekerawo ekigambo twalwana kubanga tetwabatuma era mujje muguulire bannayuganda ki ekyabalwanya. Bwe kuwa kuwamba abantu kati tebawambibwa, bwe kuba kubba abantu kati tebabbibwa, bwe kuba kutta abantu kati tebattibwa ne babulako n'avunaanibwa, bwe buba bwavu, bwe buba bubbi, bwe buba butali bwenkanya tebuliiwo. Mutubuulire kyekyabalwanya, mwerwanirira bakazi mwe n'abasajja mwe, wabula mulekerawo okutiisatiisa bannayuganda kubanga bannayuganda aba bulijjo indigenous Ugandans, they already living like dead people in your government. Mu bukulembeze bwammwe, mu bufuzi bwammwe obubi, olwedde bannayuganda balivinga nga mirambo egitambula, they are living in hell. Mulekerawo okutiisatiisa bannayuganda nga we mwabalwanirira. Temuyina gwe mwalwanirira bakazi n'abasajja, temuyina gwe mwalwanirira. Twagala muveeyo mutubuulire ensonga entuufu eyabalwanya General Narweso ne General Felix Kuraije. Mulekerawo okuzunga ku kasanyuka TV, okuzunga ku radio n'obutivi bwe Uganda nga mutiisatiisa bannayuganda nga we mwabalwanirira. General Narweso ne General Felix Kuraije njagala babuuza ekibuuzo, ani yabatuma okulwana? Era nsonga kye yabatwala okulwana gye bwe yali mu ensonga kye yabatwala okulwana yali mu Uganda nti kati mwagijjawo tekyaliwo. Era mutubuulire nakiki kye tufunye mu kulwana kwammwe. Okulwana kwammwe kututeredde eddagala mu ddwaliro tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde good education tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde emirimu tewali. Okulwana kwammwe kutuwadde emirembe mu ggwanga Uganda nti tewali. Mwalwanirira lekyera kye kyabatwala mu nsiko. General Narweso mulekerawo okutiisatiisa bannayuganda nga we mwalwana, mwali mwerwanirira kubanga mu kaseera kano amataka n'amataka hectares square miles zammwe, ebizimbe mu Kampala arcades zonna, malls zonna zammwe, buli kimu ekirungi kyammwe, ssente zammwe, muli kololo musiiba mulya munywa mwedigidira n'abaana bammwe ku ssente y'omunnayuganda. General Narweso tweyongere kukibategeeza nti mmwe temusobola kusurvivinga nga bannayuganda tebaliwo. Kyovula bamutwesibyeko mulinga enkwa, parasites. Mulinga enkwa kyovula bamutwesibyeko temwagala kututa kubanga you cannot survive without Ugandans be musiiba nga mutiisatiisa. But we Ugandans, we can survive without you guys. We can survive without Museveni, without you Narweso, without you Kuraije, without Muhoozi, without whatever Gasia you are. Whom are you people? Ogenda nga mutiisatiisa bannayuganda twalwana so what? Mwalwana paka ddi era okulwana kwammwe kwe mwalwana mu 1986 kugenda koma ddi era mulyoke mukomye ekigambo ekyo nga we mwalwana. Kye mugamba mugenda kufuuka mulungi omu? Ekite ekitava ku ssengejjero General Narweso kifuuka wankindu. Nazino obulungi atuuka ekiseera n'ava mu ddiiro. General Narweso twagala okubuuza kiki ekyabalwanya? Nsonga kye yabatwala mu nsiko era ani yabatuma? Mutuddemu ebibuuzo ebyo. Bwe muba mulina ensonga eyabalwanya nga temunnagifuna, ffe bannayuganda tugibawe wabula mutwesonyiwe. Mulekeraawo okutukuba twalwana. Era njagala mutubuulire bantu bameka abafiira e Luweero nga famire zammwe, bantu bameka abafiira e Luweero nga bafamire ya Museveni oyo gwe mutukuba mu maaso nga we mwalwana. Bannayuganda be balwana era be bali mu lutalo olwo bakadogo bali eri bavunda. Abasajja abalwana bakadogo ku myaka emito be mwalwanisa bali eri bavunda. Mwe muli muzi office mugeze embuto mwajja mwenna mulinga emiguwa kyokkodda ku Kyagulanyi n'ojerega mbwa akaana ako akavubuka ako. Gwe wagendera mu nsiko wali oyina emyaka emeka General Narweso? Gwolowooza ensonga eyakutwala mu nsiko okulwana ng'olaba obutali bwenkanya obugenda mu ggwanga Uganda bwe buba bwe bwakutwala mu nsiko okulwana gwe kyekituulawo ne kikulowooza kweza enviiri z'enjeru nti bannayuganda bo tebagenda kukola ekintu kye kimu kye mwakola mu 86. Kyekituulawo ne kibalowoozesa ne mulowoozesa bannayuganda nti okulwana kwammwe kwe muyina okufuula ensonga okubeera bannayuganda okutulugunya bannayuganda n'okubacunya n'okubabbako ebyabwe.
General Narweso ne Felix Kuraije wavuddeyo n'ogamba nti babeera mu bifuba by'abakazi baabwe nga beebase. Kaakati gwe Felix Kuraije nkubuuza, bwe wali mu nsiko ba Museveni bwe yali mu nsiko yali teyeebaka ku mukazi w'abaana yabazaala ddi? Yali tabazaala ng'ali mu nsiko ng'olwedde ali mu kutimbula abantu. General Felix Kuraije kyekikulowosa nti okulwana kwammwe kugenda kujjako bannayuganda eddembe lyabwe nga naako ka constitution ke muliyo ke mumenyamenya ke mukyusa buli nnaku mmwe kennyini mmwe mwakakola nga muvudde mu nsiko. Bwe mba mwali temwagala ggwanga kutambulira mu mateeka nga mwagala litambule nga mmwe mwagala, lwaki mwateekawo ka constitution ako? Kubanga mmwe kennyini mmwe mwakeetera wate mmwe kennyini mwaba tasobola kagoberera. General Felix Kuraije ne General Narweso mulekerawo ekigambo twalwana kubanga tetwabatuma era mujje muguwulire bannayuganda ki ekyabalwanya. Bwe kuwa kuwamba bantu kati tebawambibwa, bwe kuba kubba bantu kati tebabbibwa, bwe kuba kutta bantu kati tebattibwa ne babulako n'avunaanibwa, bwe buba bwavu, bwe buba bubbi, bwe buba butali bwenkanya tebuliiwo. Mutubuulire kyekyabalwanya, mwerwanirira bakazi mwe n'abasajja mwe, wabula mulekerawo okutiisatiisa bannayuganda kubanga bannayuganda ababulijjo indigenous Ugandans they already living like dead people in your government. Mu bukulembeze bwammwe mu bufuzi bwammwe obubi olwedde bannayuganda balivinga nga mirambo egitambula. They are living in hell. So temuyinza muyinza kutiisatiisa bannayuganda nti kibakange olwedde embeera yokka gye mubataddemu yo yokka yokeri disgusting olwedde yo yokka ebakanga. Kati temuyina kyamaanyi kye muyinza kwogera ekiyinza okutiisatiisa emitima gyabwe kubanga olwedde emitima gyabwe minnyikavu. Kiki tufunye mu kulwana kwammwe? Kiki tufunye mu kulwana kwammwe? General Narweso, what have we gained in your fight or in your war, whatever it is? Uganda look at bakadogo abalwana e Luweero. You go and look at them. You are the one in the big offices with money, with everything, luxury life. Abasajja abalwana entalo bakadogo bali eri bafenyereketa bavunda basula bubi balya bubi babonabona bakaaba. Banoonya ne Museveni okumulaba tebasobola kumulaba kubanga mmwe bannalweyiso mumwekiise. Museveni is a puppet of thieves and criminals in Uganda. Neta chali president w'eggwanga Uganda data chayina gyatwala ggwanga. General Narweso njagala mutule mumanye nti ebintu byennyini ebyabalwanya bibalemeredde era nammwe kati byennyini bye muli mukola. Mwe kye kibalowooza nti bannayuganda tebasobola kusituka ne bakola the same exactly thing you did in 1980s. Kye kibalowoozesa. Ensonga ze mwalina nga mugenda okulwana e Luweero naffe ze ensonga ze tulina nga twogera ebigambo bino ate tetwagala kututiisatiisa kubanga olwedde tuli mirambo egitambula. For me I don't even care. Banziika Mawogola Sembabule district. Okitegeera General Narweso naye mulekeraawo bakadde baffe mulekeraawo temututama. Omwana bw'akaabanga noonyanga ki ekimukaabya okijjanjabe oba okisolovinge so si kumukuba. Bw'olaba ng'omwana ng'akaaba noonya ekintu ekimuluma okijjanjabe oba okisolovinge mu kifo ky'okumukuba obukubi nga tomanyi kikimukaabya. Oba oluusi nga n'ekimukaabya okimanyi naye olemeddwa okukikolako wabula omukuba omukwata emimwa sirika naye ng'okimanyi ekimuluma. Bannayuganda mumanyi ekibaluma era mukikoleko mukitereeze okusinga okubatiisatiisa n'okubeera nga mubakangakanga nga bwe mwalwana. Ani gwe mwalwanirira? Mwerwanira kubanga kati mwajja muli banaku kati mugaggawadde ekimala bannayuganda basirinkirira mu bwavu bafa enjala mbu mwalwana. So what? Kale mwalwana paka ddi? Mutwesibyeko kubanga mukimanyi you cannot survive without Ugandans. Yensonga laki mutwesibyeko temwagala tuta mulinga nkwa ku nte naye tubakakasa mugenda kututa lwampaka kubanga n'emyaka tegikyali kusaidia mmwe. Narweyiso weetunuulire bwe wali mu kinaana bwe oli kati. Gwe kye kikolowooza nti oli w'amaanyi nnyo olyoka oyogeze arrogance olyoka oyogeze amaanyi ekifuba. Whom are you people? Okwetoola olw'emmundu tekitegeeza nti you are more Ugandans than others, nti you have more rights than others. Bannayuganda mumanye ekibaluma kye ki muleme bakwata mimwana kubatulugunya lwakuba boogedde ku bibaluma. Nammwe bwe baale mubbawuliriza mu kinaana mwagenda mu nsiko ne mulwanirira eddembe lyammwe. Mwe ki ekibalowooza nti mwe munaatunyigiriza ne tubula obwogerero tetulwanirira eddembe lyaffe? Where are you getting that authority?